Ankat kalakata amanya ganga nze kaizi no mchala kubaita namatufu Joan. Obulamu bugamba butya? Obulamu bulungi. Ensonga chiyo nakola yekulese kwa Ankat kalakata anga gwo mchala. Ensonga ndese nali nkolera Mr. Peter Ssematimba wakawe. Nenfuna olubuto nezalo mwana wange mu 2010. Njagala omulabya soka tegere wagenda ewa Pastor Peter Ssematimba ng'omukozi mu mwaka ki era wajja otya okutuuka okuba nti nofu akuzaalamu omwana. Nagenda mu 2005 mama wa Ssematimba yandaba oluvannyuma lwa Ssematimba okuba nti yayagala omukozi owawaka era kati nze natuukayo nga simanyi nti nno gyegye emizeje nga ndiso naive kuba ebiseera ebyo nalina emyaka 17 nga era nze ndi naive nze siri ku ebyo byabasajja. Naye kati omukazi yamalawo emyaka ebiri bwe yafuna olubuto n'agenda ki mu America kati awo yatandikira. Mutandika mutyo kuba nti nno gwe yajja ng'omukozi ate ogwa mu kikolo eky'omukwano ne bosi wo. Amazima sigama muti nno oba nayagalako okwebaka ne Ssematimba. Kyali kitya? Era Ssematimba oyo nze mukutandika okwebaka nange yanimbalimba soka jangu nazeko ku mugongo nga mukyala we yakagenda. Kakati ne ngamba naye mukyala wo nga bulijjo nze siraba bwakola ki bwakukuuta omugongo. Kakati ndoza n'amanya nti nze nja kuba kibijja kukola ki kwanguwa. Kati nagenda okulaba olunaku olwaddako ng'agamba nakanyama nkoze jimu akoze ki anuma jangu ankuuteko ki omukoleko ku masaji munange nga nange mu busiru bwange nga ngenda ntandika kukola masaji mukama wange akoze ki ndagidde. Kati we natuuka nze mu buliri nga namusanga nga yeyambudde engoye nga yevuunise tayagala kuntiisa. Kati nga nze nkola masaji. Olwakola masaji ng'agamba genda oba? Omukola nga ye anyumirwa nze samanyanga mu byali mu kukola ki mu kunyumirwa. Kati olugira ugenda kati olwagira olwaddako nga yeekyusa nga akugamba mutino kati yambulamu nno akasikaati ng'agamba gwe nti yambulamu kasikaati nga nange akasikaati nkambulamu. Kati awo ng'akola ki ng'atandika kati takukwatirawo koku kubanga amanyi ojja kutyokole ki oveewo. Kati ng'akoza ki nga yeyambulamu okusooka yayanga akapala akoota okw'omunda ka andapati nga nakakambulamu ng'akateeka wali ng'agamba kakati kwataku wano. Kulu kyali kitya? Era lyali masaji oyo. Kubanga yantwala process by process. Sijja kugamba nti yankwata bukwasi. Naye sikugamba nti ate nali njagala. Ye naye lwakubanga ye namusanga mukugu ng'amanyi engeri y'okukwatamu ki omuntu ali naivu. Chovula banakola kinakiriza nebaka naye 2.5 wagenda nga mukozi olubuto olufuna mwaka ki era ku lumayi mulukanyizaako olubuto titwala kanya ako nalufuna bufunyi nalufuna 2.9 wajja otya okulufuna kati kubanga biri byonna ebyaggwa ebyokutandika okwebaka nange. Twatandika okwebakanga ffenna. Olwogudde mukwano. Oluvannyuma nagwa mukwano. Kuge mazima. Ne mugamba nze olubuto nze nduwulira mwe luli. Nje olubuto ndi lubuto. N'akambwala n'agamba genda oba ogenda mba namawulire kola ki? Genda nze nja kulwana nabo. Kati ne mmanya nti akambuwadde tebikyasoboka. Kwe kuvaayo ne ngenda ewe wa sisita wange ye mukono. Ne nkulizeeyo olubuto ne luwera ng'emyezi 7. Ne mukubira simu ne mugamba nze nno olubuto olowooza siruyina naye olubuto lwakula. Ne nkomawo n'ayaayaana n'agamba nkoze ntya oba omwana bamuadaputinge oba omwana muweereze sisita wange. Kyo ekituufu yatya? Niyo oluvannyuma n'agamba kale kaakati nampa ssente okupangisa eyo ezzana lwakuba ye yagambye n'amasuba yabyerabira. Kati ne nkoma waawe waka ne mbeera nga nzija n'enkola ng'ate bwe nkola ki? Bwe nzirayo waka kuba ewe tosobola bbeerayo waliyo abakazi bangi era aleeta mulala era n'eri yonna process gye nkugambye buli lunaku yaleetanga mukazi mu ki?
mulala gamba jiwani fumbi leono nze sala bako kubasajja bachala mwaga maka balinga bachi olungoli rubuto nenge era chaleta abachala abalala nga gotulira bujja olumu wabulira ngo obujja yes nenze kubanga nze naliso naivu nze sabitwala nga ngabichi ngabikulu era nga sinza mugamba nti naye lwaki okoze eki toyinza mugamba nze nabeera nga era mwana muto naye nga ye yali akulabirira ku lubuto wonna ku lubuto teyandabirira era omwana wange namuzalira mu kesisi omuzalira ku kesisi kakati omwana omuzadde wamuzaala yamuwa erinnya oba kyali kitya ku olwo omwana yamuwa erinnya omwana muwala ye gwe wazaala omwana omuwala yagamba olwawezza abaana bameka ku olwo alabika ye mwana yali asooka kuzaali Thank you.